Uganda likwata ekifo kyakubiri mu nsi yonna okubeera n'ababondabonda nga bano bava mu mawanga ag'enjawulo okuli Somalia, Ethiopia, South Sudan n'amalala. Mu mbeera eno woofiisi y'omukulembeze w'eggwanga etegese ensinkano y'ababondabonda ne bannayuganda okwogera ku bibasoomooza n'engeri gye bayinza okubisaliramu amagezi. Naye twagadde tube nga tubakungaanya nga woofiisi y'omukulembeze w'eggwanga enkulu okulaba tubakungaanya tumanye challenges zebalina oba balinawo obuzibu ki byonna tulabe nga tubakolako tulabe nga batuteeseza wamu mu marathon okulaba nti okusookera ddala okuba nti egatta abantu bano bonna barefugees abali mu Uganda nga bali wamu era nga basobola okuteesa ensonga zaabwe. Kino kyakukolebwa ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi guno ku kisaawe kya Kampala mukadde era baakuyita mu misinde mibunabyalo nga gitongozeddwa omuwabuzi w'omukulembeze w'eggwanga ku nsonga z'ebweru Ambassador Abe Kigozi Walusimbi. Thank you so much. Ambassador now launch. Ambassador Walusimbi asabye bannayuganda okwetaba mu misinde gino kubanga kyakigendererwa. Mbakubiriza mwenna mube nga mujja mube nga mukola ki nga mujja tukwatagane wamu musobola okuwulira ebibaluma oba ebibasanyusa namwe mubabuulire bye mulowooza bwekityo kubanga kijja kusobola okubanga bwe mubabeera nabo bajja kuba n'emize emirungi bajja kusobola okukola bagulewo ebintu ebiyamba abantu baffe. Guno omulundi gwakuna ng'emisinde gino gitegekebwa era mu kwogerako n'ababondabonda batubuulidde bye basuubira okuganyulwamu. Let us verify our stay in the country in order to promote the available and the incoming services. I'm calling on all Eritreans, all Ugandans, everybody to be part of this because it's not just about the run. What we're focusing on is how to come together, how to integrate all cultures, how to be one under the run, under the office of the president. And therefore, I'm calling upon all my people, the Congolese community in Uganda, to come and participate actively to this marathon for social integration and social cohesion, and for our betterment. We have to be there and be part of this because it is very important. Kakati yo